Abamazeeko contract ne muddayo ewaka, wabula nga mwagala kudda, eno vidiyo yammwe. Wabula nga nammwe abaagala okuddayo ewaka okuwummulamu ate era mumale mukomewo, nammwe eno vidiyo yammwe, giwulirize n'obwegendereza. Tetugenda kubanga tugiddamu. Yenze Adita. Followinga page, kwata mu link, sinkanayo ku YouTube channel. Amawulire bwe gati gyegali. Subscribinga, okwate ne ku kade. Ebiyitiŋŋana kwe kuba nti Abannayuganda mwenna mwenna abagenda ku holidays oba abamalako contract ne muddayo ewaka, temukkirizibwa kubanga muddamu muyingira eggwanga lino erya Saudi Arabia. Geego amawulire agatambula, era nga Abannayuganda bangi nnyo bali bize okuba nga beemulugunya ku kino ekigenda mu maaso. Wabula ngenda kuddamu ekibuuzo kyammwe ekibadde kimbuuzibwa mwe mwena mwena abasinga obungi nti, "Adita, mazeeko contract, njagala kubanga nkomawo mbeere nga nkola." Ekyo bakijjewo unless nga mukama wo omukadde gw'obadde okolera yagenda okuba nga akuwa visa ekuzza mu ggwanga lino okuba nga okola. Ekyo kiri ku mmwe ba returnees be baliwa. Yemmwe abantu abamaze okukola ne muddayo ewaka nga mwagala kudda, oba yeggwe abadde akola ng'omaze ku contract n'oddayo ewaka oba ku vacation yo n'otuuka ekiseera nga oyagala kudda, beebo ba returnees. Wabula ate ekiriwo, kigambibwa nti nno ba returnees bonna abakadde nga gwe wakola n'omala okukola n'oddayo ng'oyagala kudda, togenda kubanga okkirizibwa okuyingira nga toyina lukusa okuva ewa mukama wo gw'obadde okolera. Wulira, nga toyina lukusa okuva ewa mukama wo gy'obadde okolera. Kino kikakasa nti bw'oba oyagala okukomawo okukola, oyina kusooka kusaba lukusa eri mukama wo, either mukama wo akugulire visa ne tiketi ogende okukomawo ng'ebyo ebintu obiyina. Naye mukama wo waanaba takuwadde visa na tiketi, togenda kubanga odda. Era mukama wo bw'anaaba takukansolinze, ayina mukama wo okukansolinga igwe okudda ewaka. Wabula ate w'otuuka ewaka, togenda kukkirizibwa kudda lwa okunoonya mukama wo omulala. Olina kukolera mukama wo omu. Ekyo abantu bano kye baagala, olw'ensonga ensonga ezimu ze bawadde zibadde very weak, okuba nti Abannayuganda abawangalidde mu lino eggwanga erya Saudi Arabia muze n'akajanja kangi nnyo. Twefudde nti tumanyi nnyo, buli nsonga tugicomplainingako, tuwaaba buli ddakiika, twekubira omulanga buli ddakiika. Twatandise n'okuyiga amateeka agatufuga nga ffe abakozi. Ate jjukira, kyekyo ekintu Omusawudi kyabadde tayagalira ddala, kubanga tufulumya information nakumanya mateeka ki agatufuga. Ekyo ekintu babadde tebakyagalira ddala, naddala eri abakozi. Babadde baagala basigale nga batutulugunya nga tusirise, basigale nga batukola buli kimu kye baagala nga tusirise, basigale nga bakola ebintu ebitasaana kukolebwa muntu, osigale ng'osirise. Kyova olaba baali batuggyako eddembe ery'okumanya ebitongole ebirwanirira eddembe ly'aba foreigners abazze okuba nga bakolera eno. Ekyo ekintu baali bakibajjako nga babaconfiscatinga nga mmwe abantu, kwe kubajjako ebitambulizo byammwe, okubajjako buli lupapula lwonna lwonna olukakasa nti nno yakuyina, n'abeera nga akukweka bukwezi, obanga omuntu omusibe ng'ofuuse kintu kye kyakozesa buli kimu ekyayagala. Kyova olaba nti abaana ennaku zino babadde nga bafuna ebizibu, ennaku ziri babadde nga bafuna ebizibu, ng'omwana tamanyi namba ya poliisi, tamanyi ekitebe kyonna waayinza kuwaba, abamu nga tebamanyi na embassy. Naye oluvannyuma olw'Abannayuganda bannaffe abakadde okuvayo ne batubuulirirako ne batugamba nti, "Aa, bosi wo wakukola bwati, olina okukola bwoti. Bosi wo wakukola bwoti, kuba kweno enamba. Bosi wo osobola omuloopa mu kitebe ekirwanira eddembe ly'abakozi. Bosi wo osobola omutwala mu kkomera oba osobola omuteeka mu kooti." Abantu abo bonna bonna nga bavuddeyo, Abasawudi ne bamanya nti no bano abantu bazibuse amaaso, ate ne bakitegeera nti tuyize okumanya wa we tuyina okubeera nga ffe abakozi nabiki ebitufuga bye babadde tebaagala. Kakati ku bo ne basalawo ne bagamba, "Aa, abo bonna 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 abakadde abamazeeko contract bayina kubanga tebakomawo, tubeere nga turecruitinga abo abapya abatakolangako, abo bonna bonna abeetaaga okuddamu okukola, unless ng'akolera boosi we mukadde, nga boosi we oyo omukadde gw'obadde okolera nga yagamba nti mbadde nkyakwetaaga." Era mu ekyo n'ogenda okudda ewaka ng'akuwadde visa ne tiketi egenda okuzzaayo. Oba okitegeera? Wabula ate nga ne mistake endala ekolebwa era mu ekyo nti mmwe abasinga mubadde mukozesa bakama bammwe ensobi, n'olimba mukama wo nti nno ogenda kudda, n'akukolerako ku buli kimu, n'obeera nga todda. So byebyo nno ebigenda mu maaso. Tetunaba kufuna final news, amawulire agasembayo. Kiyinza okuba nga tubadde tukitwala bubi, oba tukitutte bubi, oba tetukitegedde, wabula tugira tulindako nga bwe tumanya biki ebigenda maaso. Naye according ku biriwo essaawa zino, kwe kuba nti Abannayuganda bangi nnyo abazzeeyo okubeera mu holiday zaabwe nga baagala kudda, abaganibwa ku kisaawe obutaddamu kuyingira lino ggwanga. So yenze Shila Adita. Bw'oba olina amawulire agasingawo, osobola okujja mu inbox n'oba nga ogatugamba, oba osobola okucommentinga awo tetumanya ekituufu. Nsangayo ku YouTube channel.